Olunaku lw'eggulo abayizi ku ssomero lino erya Iganga Top Care Secondary School mu munisipaali y'e Iganga 15 babadde mu maziga oluvannyuma lw'okugaanibwa okukola ebigezo eby'akamalirizo. Bano ogwabadde gubavunaanibwa kwe kulemererwa okumalayo ebisale by'essomero ebibabanjibwa. Twanegotiatinga ku nabo, twakola ti bajasigaza pay slip daife, batuwa ebigezo tutyame, kubanga ezange gyosobola atwala muli pay slip. Sente baditoola wala kabiri okwira omwaka ogundi nti ndikwida kusoma form 6. I can look at my brothers, bali bwakulira maziga bana. Tukitegeddeko nti abayizi bano baasubiddwa okuwandiika ebigezo ebyakoleddwa ku makya, wabula oluvannyuma lw'abakulembeze mu munisipaali eno okwegayirira ennyo, baasobodde okukkirizibwa okukola ekigezo ekyabadde eky'omu ttuntu. Abayizi bano awamu babanjibwa ebisale ebiri eyo mu 362,000, wabula nga waliwo muzirakisa azisasudde. Kyo kubanga waliwo abantu ababaire nga bankubira how best they can assist abaana bano from abroad and locally. Waliwo n'omuyizi omulala owa King of Kings Secondary School mu kitundu kye kimu, naye agaaniddwa okukola ebigezo ku nsonga y'emu. Enkya ya leero kamisona okuva mu minisitule y'ebyenjigiriza avunaanyizibwa ku masomero g'obwannannyini, George Mutekanga, akedde ku ssomero lya Iganga Top Care. Ono yeevumbye mu kafubo n'abatwala ebyenjigiriza mu munisipaali y'e Iganga wamu n'abakulu b'essomero lino. Ebivudde mu kafubo kano kyekyokukkiriza abayizi bano ababanjibwa ebisale batuule ebigezo byabwe nga tebazzeemu kutaataaganyizibwa. Tuvumirira nnyo omukulu w'essomero yenna oba director w'essomero agaana omwana atuuse ku lunaku olusembayo okukola ebigezo. Future y'omwana eyo oba ogitattanye era oba ogiretedde obuzibu. Tumanyi kyadde agenda kubeera kati kyomuganya okukola kiyinza okutufunira ensonga ate n'afuuka ensonga. Ono ategeeza nti n'omukulu w'essomero wakukangavvulwa olw'okugaana abayizi okukola ebigezo. Omuntu yenna yenna agaana omwana okukola ebigezo aba azizza gwa naggumula era tekikkirizibwa. Waliwo n'ebigambibwa nti nkaayana wakati w'omukulu w'essomero ne bbaasa kyandibanga kye kyaviiriddeko embeera eno. Babayizi kati essuubi libali mu kitongole kya UNEB okubawa omukisa gw'okuwandiika ebigezo bye baasubiddwa olunaku lw'eggulo. Abazakisa abalijja otusasulayo ku ebisale, aye tusaba UNEB etuterewo ku supplementary paper, at least batwale tugityamire kati. Ensonga eda kubanga batugemere ku bulungi ino. Tukitegeddeko nti wabaddewo akafubo ak'enjawulo wakati wa UNEB ne minisitule y'ebyenjigiriza okulaba ng'abaana bano basobola okuwandika ebigezo bye baasubiddwa olunaku lw'eggulo. Olwaleero abayizi ba senior 6 bakoze ekigezo kya chemistry wamu ne economics.